Wetutukidde ku yunivasite e Kyambogo ng'enguudo mu yunivasite zijjudde kasasiro n'emirimu munda nga gisannyaladde. Abayizi bano babadde beesaza akajegere nga bakuma obuveera n'ebicupa ebya pulasitiika wakati mu luguudo. Embeera etabuse era okukakkana nga poliisi n'amagye babiyingiddemu okukakkanya abayizi ababadde bataamye obugo. This can never happen. This can Mu kavuvung'ano ako omuyizi omu alumiziddwa bya nsusso. Twakuteyo mukaaga bali mu kadukulu kaffe. Waliwo omuyizi omu ono yabadde asasudde n'okusasula ki ssente eza ssomero, ate ye ate nagenda natandika okwenyigira mu bintu bimenya amateeka. Tali mutendeke, yakwata tear gas gye badde tusudde ng'agezaako okutudiza tear gas ne sala, ne explodinga mu ngalo ze nekutuka engalo, kati bamutute mu ddwaliro. Ebbaluwa eyawandiikibwa ng'ennaku z'omwezi 13 ogwokubiri omwaka guno eragira abayizi okuba nga bamazeeyo ebisale mu wiiki 12 okuva olusoma we lutandikira, era kino kye kitaanudde abayizi. Baagala yunivasite kino ekisazeemu. Kuba already waliwo policy gye bayita 6 weeks policy, nti sabiti we ziyitawo sabiti 6 nga tonaba kumalayo bisale bya ssomero, bisale bya university kikumi byonna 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 100%, bakuwa late payment fee 500,000. Already sawa zino kitunyiga ffe nga ffe abayizi. But a student is free during the first 12 weeks. If you assess that you will not be able to finance, you are free to apply for a withdrawal from the university at any one point in time. And there is a process for it, by the way. Ebiragiro bya yunivasite biraga nti omuyizi asobola okusaba okuwummula omwaka oba okulekulira yunivasite mu mwezi ogusooka mu lusoma. Wabula baagala batunule mu ky'okuwummula olusoma lumu. N'apoota omuzadde n'alongoosa, omuzadde n'ayoza engoye bannange. So ffe nga ffe abayizi eno policy tetujagalirako ddala. If you've been a student in the university for 12 weeks and you have not paid, and exams are going to happen in 2 weeks, when are you going to pay? Newankubadde abayizi baagala etteeka lino ligibwewo, wabula waliwo omwagaanya ogubasobozesa okwekubira enduulu eri ssettendekero okuyita mu bakulembeze baabwe okubakkiriza okukola ebigezo. Ndi Ivan Kahwa wano ku ssettendekero w'e Kyambogo.